era pasita n'amugamba wajja kubaayo okweyongera okumanya eby'omwoyo, enkolagana y'ekkanisa oba omubiri gwa Kristu ne bamalayika ne Mwoyo Mutukuvu. Wajja kubaawo enkolagana ey'amaanyi, era ne mu ggulu bangi balindiridde akaseera kano era batunula buli kimu ekigenda mu maaso. Kubanga mu kitabo kya Hebrews chapter 12 verse 1 watulaga nti waliwo abajulizi waggulu, ekire eky'abajulizi batutunuulidde, be baba bali waggulu. Bino byonna pasita nga binyonnyola omwami ono omuvubuka eyabuuzizza omwaka ogwo asuubire ki. Era pasita n'amugamba, bw'oba ng'ogenda mu maaso n'okunoonya Mukama mu mazima ne mu mwoyo, ojja kufuna okumanya n'okutegeera okupya okwa Mwoyo Mutukuvu, okwolesebwa n'okubikkulirwa bw'oba omunoonya mu mazima ne mu mwoyo. Era pasita n'amugamba, kino ky'ekiseera obwakabaka bwa Mukama Katonda bujja kugenda bweyoleka ku nsi mu ngeri ez'enjawulo era ezitasuubirwa, nga kuyita mu abo abaana be. Era pasita n'amugamba, genda oddemu osome ekitabo kya Romans chapter 8 yonna ogisome ogiddemu. Ebyo ebyogerwako mu Romans chapter 8 bijja kutandika okweyoleka omwaka ogwo. Era pasita n'amugamba nti n'eggulu basanyufu nnyo, basanyufu nnyo, kubanga obubonero bulaga nti omugole, omugole w'eggulu eyalindirirwa era abadde ateekebwateekebwa, obubonero bulaga nti atuuse. Era pasita n'amugamba nti bw'oba ng'obadde onoonya Katonda mu mwoyo ne mu mazima, genda mu maaso era tokweka kibi kyonna mu mutima gwo, kubanga Mukama buli kimu akirabe kigenda mu maaso. Era pasita n'amugamba, ebyo bye nkubulidde biri eri abo abanoonya Katonda mu mwoyo ne mu mazima, nga Katonda tebamusinza na kuteebereza. Pasita n'agamba omwami ono nti naye eri abo ab'ensi, eri abo ab'ensi abatunuulidde ebintu by'ensi, omwaka tegenda kubabeerera mulungi, amawulire amabi gajja kweyongera, enjala n'ebyo bingi ebibadde eby'omugaso bigenda kufiirwa omugaso gwabyo, bebadde basuubiramu ng'ebyomugaso, omuwendo gwabyo gujja kukira ddala ekitasuubirwa. Era pasita n'agamba omwami ono yali mwadde amagezi, bw'aba abadde yeegomba okugenda mu bulimi akolere ddala ekyo, oba kulima oba kulunda, asobole okuba n'ekyokulya. Era pasita n'agamba omwami ono nti ekiseera kijja kutuuka ng'okufa abantu tebakulabamu ng'ekintu ekyewuunyisa, ng'omuntu okufa oba okutta munne oba okulaba afudde bajja kulaba ng'ekintu eky'obulijjo, kuba kijja kweyongera babe nga sige mawulire ageewuunyisa. Era ojja kulaba bangi bajja kudda kutambulira mu makubo ag'omulabe sitaani, nga basuubira tekijja okutereeza embeera yaabwe, naye tekijja kwongera mbeera kubeera nga si nnungi ng'era ya nnaku. Era pasita n'aga omwami ono nti eri abanoonya Katonda mu mwoyo ne mazima bagenda kuba mu ssanyu ly'amaanyi, kuba bagenda kuba bafuna okumanya okupya n'okutegeera okwolesebwa okubikkulirwa, bagenda kubeera mu ssanyu kuba bagenda kuba bafuna ebintu eby'enjawulo okuva eri Mukama. So ng'ate abantu b'ensi bo bagenda kubeera mu nnaku, mu kukaaba, mu kutya, mu kugwamu ssuubi. Era pasita n'abuuza omwami ono, pasita n'abuuza omwami ono omuvubuka n'amugamba olina ekibuuzo ekirala. Omuvubuka n'amugamba, pasita, ekibuuzo ekirala kye nnina, naye ate bano abaana abato abafa, katugeze bazadde baabadde tebamanyi Katonda, n'abo abantu abalala bonna bonna tebamanyi Katonda, bo olwo bajja kugenda wa? Banaagenda mu muliro kuba waliwo abaana nga bato tebamanyi Katonda, waliwo n'abantu abalala nga tebafunye n'akakisa kumanya oba Katonda. Pasita n'amugamba, ky'oba omanya abaana abo abato abadde batannatuuka kwesalirawo kumanya kituufu na kitali kituufu, abadde batannaba na kumanya nti waliyo eggulu ne wabayo ne geyena, abaana abo bwe batuuka mu ggulu era bwe batuuka mu ggulu
basoka kusomesebwa kuba yaba akatuuka mu ggulu babeerawo ng'emyoyo gyabwe beewuunya waawe bali nga balaba ekifo kipya kifaanana bulala babeerawo nga beewuunya ne bamalayika bajja ne babakuŋŋaanya ne babatwala mu kifo ekimu ne batandika obubasomesa ne bababuulira katonda ekikula kya katonda ekitiibwa kya katonda amaanyi ge ne bababuulira katonda engeri gye yatonda ensi eno era tekitwala bbanga ddene engeri gye babeera mu nsi ey'omwoyo abaana bano bayiga mangu entegeera yaabwe tebanga ey'oku nsi era pasita naga omwami ono abaana abo basomesebwa batuuka mu ggulu basomesebwa ku bulamu bwabwe obw'omwoyo nga tebannaba na kujja ku nsi ne basomesebwa nti baali wamu ne katonda kitaffe emyoyo gyabwe gyali wamu ne katonda kitaffe era pasita naga omwami ono abaana bwe bakamala okusomesebwa babeera beewuunya nnyo nga balinga ng'omuntu azuukuse mu kirooto ekyewuunyisa ate kirungi pasita naga omwami ono nti ebiseera ebisinga bwe bamala okusomesebwa baba beewuunya nnyo era basomesebwamu n'abantu abalala bangi abakkiriza yesu kristo era ne beenenya ku kaseera akasembayo nga bagenda kuva mu nsi kuba nabo batuuka mu ggulu nga katonda tebaamumanya tebaasomako bikwata katonda tebaafuna budde kusomesebwa pasita namugaba bano bonna basomesebwa wamu n'abaana bano abato era ebiseera byonna nga bali mu ggulu baakatuuka beewuunya nnyo ekitiibwa n'obukakamu bamalayika bwegamba bamalayika ekitiibwa kye babawa n'omutima omulungi bamalayika bye babalaga baba bakyewuunya nnyo baba beewuunya nnyo omutima omulungi oguli mu ggulu eri buli omu gwe balaba era basomesebwa n'abo bonna abaafa nga beenenyeza ne bakkiriza yesu kristo kaseera akasembayo era abaana bano bwe bamala okusoma olwo batwalibwa mu mugga ogw'obulamu ne babatizibwa bwe bamala okubatizibwa naabo bonna abakkiriza yesu kristo kusaawa esembayo bwe babatizibwa mu mugga ogwo ogw'obulamu oguviira ddala ku ntebe ya katonda kitaffe ogwo omugga gwe gubanaazaamu ebirowoozo byonna ebikyamu eby'ensi n'okujjukira ebintu byonna bye batasaanye okujjukira eby'ensi byonna bibanaazibwamu awo muku kubabatiza era ne bafuuka bitonde bijja olwo ne bakkirizibwa okuyingira mu nzigi ezigenda mu paradayizi mu kwesiima era bwe baba bakatuukayo bagenda bayimba ebyawandiikibwa nga batendereza nga basinza erinnya lya yesu kristo oyo ali waggulu ennyo abeerawo emirembe n'emirembe ng'emyoyo gyabwe gijjudde essanyu n'obujulizi era bangi bwe batuuka mu ggulu eyo batandika okukaaba olw'essanyu n'okwewuunya lwaki ku nsi abakyala n'abaami tebateeka mugaso gw'amaanyi na muwendo ku linnya lya yesu kristo n'obubonero bwe yatulaganga n'okusomesebwa kwonna n'ebyawandiikibwawe bwe balowooza ku ekyo babeera bakaaba mu ssanyu nga balaba omukisa gwe bafunye ogw'amaanyi era bangi babeera boogera nga bali mu ggulu nga bakatuuka mu kwesiima babeera bagamba nti kale ku nsi abakristaayo bangi n'abalala bangi twasuubiranga nti eggulu ndowooza mbeera yakubeerawo nga weebase ng'owummudde mu kasirisa emirembe n'emirembe ebamala okuziika era nga kino kyabba nnyo okukkiriza n'essuubi okw'abangi ne batasuubira ekyo kye baali balina okusuubira eggulu kye liri kubanga babeera boogerawo nga bakabamala okubasomesa mu ggulu babeera boogera bokka na bokka nga boogera ebibadde ku nsi boogera essanyu eddungi bajjukira emikisa gye baawulira ekigambo kya katonda naye ne batakigoberera naye ne bakkiriza ku ssaawa esembayo era bangi batuuka mu ggulu bamala ebiseera bingi nga banyumyamu nnyo ne bamalayika baabwe ababeeranga nabo ku nsi nga bamalayika bwe babuulira buli mu kinnoomu ebintu ebisesa bye baakola nga bamalayika n'aseka naye nga tebamulaba bamalayika ne babajjukiza engoye ze baasenganga okwambala kala ze baayagalanga ennyo ebifo bye baagendangamu ennyo ddala ng'ebyokulambula n'ebintu ebyabasesanga bamalayika bye bajjukiza ne baseka wamu ne bamalayika baabwe era okusinga bajaguza nnyo
neba memba wa famire baabwe ne mikwano ababa basokedde ogenda mu ggulu bonna bajja ne babasinkana ne basanyukiramu okusanyuka kuba kwa maanyi nnyo. Bino byonna pasita nga bibuulira omwami ono eyabuuza ekibuuzo nti ate abo abato abagenda mu ggulu kikibeerawo. Era omwami ono n'asaba abuuze pasita ekibuuzo kye ekisembayo. Namugamba pasita naye ekituufu nze njagala ogenda mu ggulu. Saagala genda mugenda, saagala genda muliro. Era mpulira bubi nnyo bwe mba nina ekibi kyenkoze. Bwe ngenda mukemebwa kwonna, mpulira obubi nnyo omutima gwange. Mpulira nga nkoze kirasaanidde eri Mukama era ngenda mangu nnyo ne nfukamira ne nneenenya kuba nkimanyi nkyali mulamu ku nsi, kitegeeza Katonda mpadde akakisa okwenenya. Pasita n'amugamba bw'oba ng'owulira bubi ng'okoze ekitasaanidde mu maaso ga Katonda era n'ogenda ne weenenya, ako kabonero nti gwe nawe oli muntu wa mu ggulu toli wa kuno ku nsi, ne sitaani yakimanyi kati agezaako kubba omwoyo gwo. Namugamba sitaani agezaako kubba omwoyo gwo singa tobadde wa mu ggulu, singa w'okola ekibi okiraba ng'ekintu kya bulijjo tobirowooza nako muno ky'okoze kibi, naye bw'obanga omutima gwo gukulumiriza ne gugamba ekintu ky'okoze kikyamu, ako kabonero nti nawe oli wa mu ggulu wabula omulabe agezaako kutta omwoyo gwo. Agezaako okubba omwoyo gwo otuuke okufa ng'oli mu kibi, olwo ogende mu geyeena. N'amugamba naye bw'ofuna ekirowoozo ekikyamu mu mutima gw'oba mu ndowooza yo kigobe, kubanga Bayibuli etugamba mu kitabo kya James chapter 4 verse 7 nti w'ogoba ekirowoozo ekyo n'ekikyamu bw'ogoba sitaani agenda, naye bw'omuteekako ebirowoozo ajja, naye gwe olufuna ekirowoozo ekikyamu mutima gw'oba mu ndowooza kigobera mu linnya lya Yesu Kristo kigenderawo. Era n'amugamba mutabani gwe genda ng'okigezaako, genda ng'okola bw'oti, buli olowooza ekirowoozo ekikyamu kyonna kigobe, kuba omulabe sitaani ayagala kuwamba ndowooza yo mutima gwo olwo alyoke awambe omwoyo gwo. W'omugaana okuwamba endowooza yo kuteekamu ebintu ebikyamu tajja kuwamba omwoyo gwo, kuba ekintu kyonna ekikyamu ekikolebwa kisooka kujja mu ndowooza. Bw'okigoba mu ndowooza toyinza genda maaso nakikola, naye bw'okitekako ebirowoozo n'okireka mu ndowooza yo ne kigenda mu mutima gwo olwo n'ogenda n'oyonoona era ne kikuwandiikibwako ng'oyonoonye, naye kigobe nga kikyali kirowoozo. Era pasita n'agaba omwami ono nti n'ekirala gezaako okufuga omutima gwo, beera teekamu essaala mutima gwo sitaani aleme kuleeta mu birowoozo bikyamu, kuba ne sitaani alaba awantu awatali kintu kigenda maaso mutima gwo ng'omutima gwo tolina ky'olowoozaako n'aleeta ebirowoozo ebikyamu. Pasita n'agamba omwami ono beera ng'osaba mutima gwo ng'ogamba Mukama nteekamu omwoyo gwo, obulamu bwo n'okwagala kwo. Ekyo obeera nga ky'osaba mutima gwo gwe kyemanyiiza okusaba kijja kukuuma omutima gwo nga temuli birowoozo bikyamu, ate ekyo ky'osaba Mukama akituukiriza, abeera akujjuza omwoyo gwe, obulamu bwe n'okwagala kwe. Ekyo kijja kukuyamba okutandika okufuna okubikkulirwa, okwolesebwa n'okwongera okufuna okutegeera ekikula kye eky'omwoyo, kubanga obulamu bwa Kristo bubeeramu ggwe n'omutima gwe n'okwagala kwe. Era pasita n'agamba omwami ono, obanga ddala oyagala genda mu ggulu ng'oyagala kugobera Yesu Kristo, beera n'ekigendererwa kimu kya kutambulira mu butuukirivu. Teri kintu kirala kyonna kyonna, tokulembeza kirala kulembeza kutambulira mu butuukirivu butayonoona na butakweka kibi mutima gwo. Ono n'okweka ekibi mutima naye ate n'ogenda kanisa n'osaba n'oyimba n'okola ki? Pasita namuga ogenda kanisa n'osaba si kibi, naye ate onaaba okikola naye nga mutima gwo okimanyi okwesa ekibi, olemedde mu kibi, oba weerimba wekka. Katonda mutukuvu, mwoyo mutukuvu mutukuvu. Era sitaani abeera eri ng'akusekerera kuba ky'okwese mu mutima ekyo nannyini kyo sitaani. Katusooka oggyemu ekyo Mwoyo Mutukuvu ajja atuulaawo, olwo ojja kufuna okubikkulirwa, okwolesebwa n'okutegeera Bayibuli nga w'olina ogitegeera, kubanga oba tolina kukulemberwa kwa Mwoyo Mutukuvu, Bayibuli eba efuuka kitabo obutabo ky'oyinza okusoma ng'ekitabo ekirala kyonna, era tojja kitegeera n'onakisoma okuva wekitandikira paka gye kikoma emirundi gyonna. Naye Mwoyo Mutukuvu aba akuliko, ojja kusoma ekyo kyennyini era okifuna amakulu gaakyo nga w'olina okitegeera. Naye okweka ekibi ekyo kye kiremesa Mwoyo Mutukuvu okweyoleka, era oyinza n'okuwakanya by'owulira n'ogasi bituufu olw'okuba tonnakigezaako.
naye mwe omutukuvu anaaba munda mu ggwe atajja kusomesa bingi n'ebisingawo. Eyo obubaka bwalira webukomye, kansuubira obaolyawo ajja kubaayo omuntu olina ky'oyigamu ekijja okweyama okutambulira mu kkubo lya Mukama waffe Yesu Kristo, n'okwongera okuwaayo omutima gwo eri Yesu Kristo, n'okuva ku buli kibi kyonna kyonna kyonna, kuba ekibi ekikwekedde omutima kye kiziba Mwoyo Mutukuvu okwolesebwa, okubikkulirwa ne Mwoyo Mutukuvu okubeera munda mu ggwe n'ebirabo bya Mwoyo Mutukuvu okujja, kuba Mwoyo Mutukuvu mutukuvu, ayagala watukuvu. Bw'obanga munda mu ggwe olina ekigendererwa ddala eky'okutambulira mu kkubo lye, Mwoyo Mutukuvu ajja kubaawo okuyamba, kuba ffe tetulina busobozi, naye obumalirivu bwo bwe buleetera Mwoyo Mutukuvu okujja n'akutuyambako n'atutuusa ku ekyo. Mukama bakuume.